mutelevu mukwano gwangu uli kusenga mwetu eddagala uli subscribe uli mate kuswabida kati mukwano kano ketuita akasekela wabanji kumanyi nga akayuukiyuuki akayuukiyuuki kano osobola okufuna ebikola n'obikunya n'ogatamu omubisi gw'enjuki bifunza mu bakyala gw'oyagala okufunza emmana funa ebikola bya akayuukiyuuki ogatemu omubisi gw'enjuki obisiige wansi eyo akasekela kano oba akayuukiyuuki kakola ku mikisa osobola okumenya akati akavudde ku kasekela kano oba akayuukiyuuki n'okasinisa ng'amannyo ku makya oba osobola okufuna olulimi lumu oluyito okuyita omutima gwabo bonna abalungi okitegeera tukimanyi bulungi nti bangi tuba n'emikwano tuba n'abantu ababi abangi nga batwetoolodde kaakati gwe mukwano naye nga tomanyi so okumeka sure nti ofuna abantu okwetoloolwa abantu abalungi era ab'omugaso funa olulimi lumu oluyito oyite omutima gwabo bonna abalungi be baba bakwetoloola bikolemu ensaano nga bw'okoowola abantu abalungi be baba babeera okumpi naawe so si kwetoloola bantu ba mitima mibi mukitegeera kolamu ensaano osinyisenga mwebale kumpuliriza don't forget to subscribe olematekuswabiddako mbeere bulungi mweraba.